sabiti yewedde abakulira university eno 8 bakwatibwa kalisoliso wa government nga balanga okuzimula ebiragiro byali awadde ebyobuteetaba mu kusindikiza Professor Nyega Omoro amyuka kulira university eno bano baateebwa okukaluka poliisi olwaleero musanvu ku bano balagiseeko mu kkooti ne bagulako emisango omubadde kwe ku bano okusindikiriza Professor Nyega saako okujeemera ebiragiro bya kalisoliso wa government bano bagambibwa okukuba enkuŋŋaana ez'enjawulo okutuukiriza ebigendererwa byabwe saako okubaka emisango gye bagiweteeka ku Professor Nyega omuli okwogera ebya Swakaba wamu n'okutulugunya abakyala kyokka ne bagaana okubirambulula olumu ku nkuŋŋaana ze baakuba okuteesa ku bino lwaliwo mu Oktoba nga 2012 mu wooteri emu mu Kampala bano era bagambibwa okuba nga beekobaana ne basindikiriza Professor Nyega mu kuwummula okw'obuwaze mu nsonga ezitali nambulukufu bulungi abasimbiddwa mu kkooti olwaleero wadde kamyuka kulya university eno Professor John Okuda Asipu omuwandiisi wa university eno Sam Okulu n'abalala omuli Christine Obonyo Kyayonka wamu ne Ham Mungereza batano kubana era baguddwako n'omusango gw'okuzimula ebiragiro bya kalisoliso wa gavument ebigaana okukangavvula Professor Nyega bano bonna emisango egibasomeddwa bagyeganye mu maaso g'omulamuzi Dorothy Lwanga basabye okweyimirirwa era ne bakkirizibwa okusasula ensimbi ez'obuliwo eziri wakati w'akakadde kamu n'obukadde busatu okubatadde n'okuwayo paasipoota zaabwe bo ababeeyimiridde balagidde okusasula obukadde 5 naye nga si bwa buliwo kkooti y'emu eragidde poliisi ekwate Jackson Betihama atabadde omu kkooti olwaleero aleetebwe ng'olwa 29 May 2019 avunaanibwe emisango gy'ekimu.